kati nze okubeera waneeno ndiko budget nene nnyo okunkuba okudda wansi naye nga ate sente ze beetaaga okunkubisa ze neetaaga nve mu ndongo ne mbagamba lwaki temuzimpa nze neneesuula totete ni business fete tujagala kitegeeza nti omuntu tukoze bwe tuti ng'omwembi bw'abaako watuuse eba aso ne bwe bamunyigiriza ennyo mu kifo ky'okugyawo okuteekawo sisitimu empya naye amala n'agoberera eyo naye n'atandika mu kifo ky'okweyongerayo tetwagala nnyo ate nga tekigenda kuva olubereberye kati kankuze mu bayibuli sitaani yali muyimbi lwakyolirako ngayimba maloboozi 7 toli musabi sitaani yali muyimbi ngera next of kin wa Katonda ngayimba maloboozi 7 ati wansi yali amuddira waneno singa Katonda giba giwunye omuntu akuddira singa giba giwunye oba wakaawo bangi si vice president banjira naye endongo okumayiri disorganized era sitaani we yakuba yiti yatabukira Katonda era bamusuula eno kati fene tutambula kati fe tuli mu business ya sitaani y'okuyimba tunokubeera n'empisa zizo z'okwefuula tunokwogera no nga ndi mukaka baba n'omwembi omulala ng'oyogera tanakuba luyimba naye nakuba yiti bwe batowulira b'okuba essimu omwembi wagikwata nga byonna byonna bibadde mwogere bimuyisaawo takyagala kubanga olubereberye abamentalinga muzibu kati bwe endongo twagisalira magezi oba tutya n'aba gospel bennyini kati ate gobeera otya wa Katonda nga ate mentawo yali business ya sitaani endongo kwekaza kyenagambe kiti osobola okweyisaako okwedisigayizinga nefuula mbuze nange ndi muyimbi naye nyimbira Katonda bo balowooza sitaani teyayimba yoyimba lwa gospel nalomu weyabeerera ati simanyi naye amagoza yatandikirako kyeyayimba nga kimansulo ne sitaani ayinza okuba naye ayinza obba yazimba katusoma nnyo bayibuli Mr. Kayula nfe tugimanyi no tekiyinza kuba bwe kityo ayinza okuba nga yayimbanga gospel mu ggulu eyo nolowooza yaba kino musuula ku nsi wano ku talenti gye yalina kitegeeza nti naffe tunaabalemera mugenda tusuula bwe mutyo alaba sitaani yaggwa okuva mu ggulu yetaaga discipline okumaintaininga kati nga gomaintaininga emyaka 3 nosiremeddeeko nze kyenkola kati gwe ngawe kunsola emmeddeko gwe nakubisiremeddeeko